Yesu n'abagamba nti buli kisimbe ekitali kya bwakatonda kirisimbulibwa. It's just a matter of time, kijja kusimbulibwa. Bw'olaba nga ekyagundi bakisimbudde, tonyiiga Katonda, tomunyiigira, togane Mukama toli feya. Mazima ddala Mukama, ddala ddala Mukama, aa sanyukira oyo gwe bakyambuddeko, ekikyo kyekiddako. Weeyigirize mu ndayo okusanyukiranga abantu abatuuse ku birungi. Omutima omubi gusiba ebyamagero, kiwandiike. Mutima omubi gusiba ebyamagero, omutima ogutayagaliza gusiba ebyamagero, omutima ogutasanyukira ku balala gusiba ebyamagero, omutima ogutajaguliza ku batuuse ku buwanguzi gusiba ebyamagero. Kati abaana baffe bamaze ebibuuzo byonna bye tubadde tulinda biweddeyo. Ebibuuzo bya P7 byavaayo. Minister of Education Maama Janet Kataha yabirangirira. Ebya senior 4 byagwayo, ebya senior 6 ebyo nabyo byawedde. Naye essanyu olijja wanga omuntu yafunye obubonero butono, ate n'onakuwala ng'owulira yafunye bungi. Omwana wa munno n'afuna obubonero, ekyo ne kikulemesa n'okulya esowani y'emmere ogimalawo n'olyako koota, olina ekikutawaanya muli. Ii, mwana wa gundi n'afuna 17, bw'aba yafunidde eddala 2, kitegeeza ojja kumala ennaku nga 2 nga n'akamwa kakaawa. Kitalo nno, ngambira neba nti kitalo. Abantu be batyo balina obuzibu tobulabanga. Kitalo, kubanga abakujjanjaba amalwaliro guwa bazaala, abawoza emisango gyo balooya guwa bazaala, abali mu professions ez'enjawulo abatuwa services guwa bazaala. Omwana wa munno kabeere mwana wa mujjawo, omwana oyo bye baali beekwana ye teyabiriimu, si ye yakonekitinga bbaawo ne nnyina, ye teyaliiwo. Naye n'onyiiga noga nti wadde yafunye ezo talina kyagenda kubeera. Katonda gwe tusinza nsaba omulemereko. Buli we bagamba toyitawo, ojja kuyitawo. Bagamba waddako toyitawo, nawe oyitewo. Bagamba waddako toyitawo, nawe oyitewo. Bagamba waddako toyitawo, nawe oyitewo. Ogenda kuyitawo paka lwe balyabika emitima. Zikubire waggulu mu linnya erya Yesu. Sanyuka. Njagala enjiri eno ebeere eriyaliite mu mutima gwo. Kyenjogera kikuyingiremu, okitegeere bulungi, ate okitegeere ng'olimu amagezi so nga teweemamaaza. So bwe nkugamba nti sanyukira omwana wa mujjawo, sigambye nti funa bajjabo, oyo olwedde waali, kubanga enkya agenda kujjanjaba abantu, enkya ayina bagenda okuyamba. Obubonero bwe tebufuuka kizibu kyo. Era bw'obanga gwe oli mu maka, wandiwadde amagezi bbaawo amutwale ku yunivasite ennungi. Bw'obanga n'amagezi mwegali ag'okusoma nga wasomako, ng'osobola n'okukola combination selection, era selectinga combination esinga obulungi. Omugabe mwana mutwale, ndowooza akole PCM, mutwale ndowooza akole PCB, ndowooza kuba kino mutwale akole kino, ate olonde essomero eddungi. Beera n'omutima omulungi, abaana bo balifuna omukisa.